Tusaba ssente naye buli kyolaba wano kyetusabira ssente kuba tuba tulina okukuba kaadi endala. Kitegerekese ekyo? So bw'oba ng'okyusa ekintu nga amanya g'abazadde oba ekika kya maama ebyo tebiri ku kaadi ebyo tetukusaba ssente. Eno ye Magala TV, okumanya we kutandikira. Wadde olina internet wadde tolina internet ojja kukirizibwa ku applyinga na kwewandiisa. Nkiddemu ogwokusatu, saagala saawulidde saategedde. Wadde olina internet wadde tolina internet ojja kujja weewandiise. Alina internet ayinza okusookera eri gy'ali neyewandiisa na applyinga n'ajja netutwala ebinkumu. Of course kijja kuba nga kyanguwako okusinga ono atalina internet naye still gavumenti yategekedde n'atalina internet ne bamuwa ekyuma ekikye yekka Ajja kusobola kujja amale obudde bwonna bwe yeetaaga okumala nga yeewandiisa. Kuzza obuggya kaadi nga tokyusizza mannya, nga tolina ky'okyusizza, tekuli ssente ya Uganda neki, togenda kusasula nsimbi ya Uganda wadde eki, wadde emu. Naye woba nga oyagadde okukyusako kyokyusaako awo munange ojja kusasula 20,000. Bwoza bujja buza bujja card empya gavumenti esooka ejikuwa nga tolina kyokoze ki kyosasudde. Ekusaba kimu kyoka jangu nenkadde, enkadde bweba nga yabula jangu nebbaluwa ya police. Oyinza okuba ogamba nti nze kaadi eyange tennagwako naye njagala kugikola ki? Kugizza obuggya. Naawe jangu ne kaadi ogizze obuggya. Naye era tuba abantu be tugenda okuba nga tuteekako essira okusooka be ba kaadi ezaaweddeko kubanga bo bambi tebalina yakukozesa. Kaakati oli ayinza okugamba, Ŋŋenda kuleeta kaadi yange mugitwale. Apaana. Kaadi yo gireeta tugitunulako ne tukola ki? Ne tugikuddiza. Naye ne tugikozesa okuwandiika ebyo bye tulina okuggyamu. Kuwandiisiza ku miruka gya gavumenti 1594. Naye engeri gye tugenda okuwandiisaako, ebyuma bye tulina bitono ku miruka so tugenda kuba nga ebyuma bye tunaatuwadde disitulikiti bajja byawulamu emirundi 10 kits, kkumi kkumi, kkumi kkumi babiteeke ku muluka. Bo bennyini ng'aba disitulikiti batuwe guidance nti leero tuwandikidde wa, haa leero tuli ku media centre, oluddako tuli wa, tuli eri mu Kisenyi ate oluddako tuli wa, aa twatambudde tuli eyo kati tuli ku parliament. Entambula eyo ejja kufugibwa emiruka, ggombolola ne disitulikiti. Kye nnina okutangaazaamu, bw'oba olina emyaka 18 n'okusukkamu nga tofunanga NIN oba endagamuntu, kijja kutwewunyisaamu katono kubanga abantu be tusuubira okusinga abatalina NIN n'endagamuntu balina emyaka 17 n'okudda wansi. Ekyo kankyogere mu lwatu. Bw'oba olina emyaka 18 nga tolina NIN wadde ID ate n'ogamba nze nzize bujja kuwandiisa bipya nnina emyaka gyange 50, eh, otudde mu ggwanga lino tukuyise emyaka 10 gye tumaze mu field bannaye tojjanga oyinza okuba nga nga tolikaawo kadda. The place of formal registration, the voting area and the current residence. Ekintu kye njagala okutangaaza ku ssaawa eno ebikwatagana n'ebyokulonda, ab'okulonda bamaze bamala leero era olunaku luno tululonze nga twegendereza. Press conference twandibadde twagikola dda naye tutegedde nti leero bava mu ki? Bava mu field. So tetugatta Sprite ne Fanta bya njawulo. Bw'oba orenewinga tujja kukubuuza place of residence. Kati kanjawule ebirala, kanyongereko ekyokuna. Place of residence si ye place of origin.